kati gavana wa banki enkuru ya Uganda abadde ayogera eri eggwanga era nga alibuulira ku biki ebigenda mu maaso byenfuna by'eggwanga era nga asomye statement eraga ku ntambula y'ensimbi tigenda okugiza mu Uganda. Akakiiko mu banki enkuru akakwasaganya ebyensimbi mu Uganda kalinyisizza akabonero akalaga banka ez'ebyobusuubuzi engeri gye zisengekamu emiwendo ffe ffenna kwe twewolera ensimbi okuva mu banka ezo. Okusinziira akakiiko kano mu banki enkuru ya Uganda, emiwendo ebintu mu katale oba mu butale kwe birinyira, emisinde kwe birinyira gyeyongedde okulinnya era nga kino kivudde ku muwendo ogw'amafuta, ebbeeyi y'amafuta nga gulinnye mu nsi yonna wamu n'okuseribamu okwa siringi eya Uganda ate n'okutwalizaamu emisolo emipya ebyaleetebwa mu mwaka gw'ebyensimbi guno ogwatandika omwezi ogw'omusanvu. Enkulaakulana y'ebyensimbi mu Uganda oba giyite economic growth kubadde kulungi era kukuzeemu nga kusuubirwa okutambula nga kulinnya, naye nga ekyo kijja kutegeeza nti ebbeeyi y'ebintu emisinde kwerinnyira nayo eyinza okulinnyamu. Okukula kw'ebyensimbi oba ekonomi kwesigamye ku nsonga nga nnya era nga kulinnyidde ku bitundu mukaaga n'obutundutundu butaano ku kikumi era ng'ensonga lwaki ebyensimbi okutwaliza awamu birinnye ora byeyongedde okubeeramu obulungi ensonga zino ze zino. Ekisooka nti gavumenti etadde ensimbi eziwerako mu pulojekiti zeekola ate era ebyobulunzi n'ebyobulimi okutwalira awamu byeyongedde okulongooka, n'enfuna ebyenfuna ebiva mu byobulimi n'obulunzi byeyongedde okulinnya ate era n'ensimbi eziva mu bainvesita oba bamusigansimbi abava ewewe wa ggwanga nazo zeeyongeddeko. Ekitongole ekikwasaganya ebyembalirira mu ggwanga kiyite Uganda Bureau of Statistics kyalaga nti emiwendo ebbeeyi y'ebintu kwerinnyira mu butale yeeyongedde okulinnya ng'erinnyidde ku sipiidi ya bitundu 3.9 okutwa ku 10 era nga ekirungi nti sipiidi eyo eri wansi wa tageti eya banki enkulu nga tageti eri ku 5.10 buli ebitundu 3.9. Kino lwaki ebbeeyi y'ebintu mu katale yeeyongera kyava ku bintu ebiriwerako. Ekisooka waliwo emisolo egyaleetebwa empya nga bwe mbagambye agiyite OTT egyateebwa ku masimu abakwasaganya social media zikumanyi. Emisolo egyo gireese emiwendo egyo okulinnya wamu n'emiwendo gy'amafuta mu nsi yonna ate n'okutwaliza wamu ensaasaanya y'abantu ssekinnoomu nayo yeeyongedde okulinnyamu. Okusinziira katale mu nsi yonna ebbeeyi y'ebintu byonna okutwaliza wamu ejja kulinnyira ku sipiidi ejja kutukosa nti ebbeeyi ebintu byaffe mu ggwanga kwe birinnyira mu myezi 12 egijja sipiidi eyo ejja kweyongera ejja kuba ku 7.5 ku 10 era nga kino kijja kuva ku bbeeyi y'amafuta mu ggwanga mu nsi yonna okulinnya era nga bwe tunaagendera ku CBR oba akabonero ako ketulaga banka ziri ez'ebyobusuubuzi okusengeka
ebbeeyi kwe twewolera bwe tunaagendera ku bitundu mwenda nga we tubadde ku buli kikumi ebbeeyi y'ebintu mu butale ejja kulinnya nnyo myezi 12 egijja n'olwekyo tulina okulaba nti ebbeeyi eyo terinnya nnyo kyetuva twongeza akabonero ako okuva ku mwenda ne tukassa 10 ebbeeyi y'ebirime n'obulunzi tetulabanga eneerinnya ennyo naye ekyo siffe tukifuga kubanga emirundi egisinga kitambulira ku mbeera ey'obudde kati olw'okwagala okukuuma ebbeeyi y'ebintu mu ggwanga nga terinnya nnyo era ng'etambulira awo tujagala tageti ya bitundu 5 ku buli 10 era wamu n'okuteeka n'okuleka ebyenfuna by'ebisimbi mu ggwanga nga bikula nga bwe kibadde banki enkulu eya Uganda erinyisiza akabonero nga bwe bagambye nekassa ku bitundu 10 era kino kitegeeza nti singa banka ez'obusuubuzi zaagala okwewola ku banka enkulu nga omuwozi asembayo ziba zewera ku bitundu 15 ku buli 10 eyo yebadde statement ya gavana wa banka enkulu ya Uganda. Wabawe ebibuuzo waliwo ebibuuzo ebibuuziddwa wemuba n'ebibuuzo oba nga mwagala ebibuuziddwa ku kya mobile money tax twamanya nti gavumenti yassa omusolo ku mobile money yonna nga yemumanyi era nga gavana nnyonnyodde nti omwezi ogw'omusanvu July twalaba nga abantu engeri gye beetaba kukozesa mobile money kwakkamu okutwaliza wamu naye ate tulabye nti mu mwezi ogw'omunaana n'ogw'omwenda zinnyiemu katono weewaawo si ku speedi nga bwe kyali luli naye kyeyongedde okulinnyamu naye n'agamba nti emyezi ebiri oba esatu mitono nnyo okwetegereza n'okumanya engeri omusolo guno gye gunaatambulamu oba gye gunaatambuzaamu ebyenfuna mu kitongole ekyo. Bogeddeko okukya abantu okwewolera mu ddoola oba ne basasula nga bazza mu ddoola. Yes. Gavana era omukungu wa banka ekyokwewola kyogeddeko tugamba nti kirabikiddwa nti engeri abantu beeyongedde okwewola mu banka ez'ebyobusuubuzi oba mu banka zaabwe ate nga kirabikira ddala nti abasinga kati beewolera mu siringi eza Uganda siringi ya Uganda abamu jukire nti tasobola okwewolera mu ddoola oba mu siringi si eza Uganda kati kirabika nti abasinga obungi beewolera mu siringi eza Uganda naye ate abamu kwabo baba beewola bazikyusa ate basasule mu ddoola abamu tugambe nga abasuubuzi renti gwe basasula mu ddoola naye kirabikiddwa nti bangi beewola ne bakyusa ssente ate ne basasula mu ddoola so sipiidi abantu kwe beewolera erinnye ate ng'ekyo kiba kirungi kuba basobola okusiga ssente ezo mu bintu bye bakola. Waliwo n'ekibuuziddwako kitangaazi nti nga banka mwetegese okumanejinga kuba tugenda 2020 mwali tulina projection mwetegese okuhandolinga amafuta agenda okusiga ssente eziva n'abantu abajja. Yesebo gavana yasomye n'agamba nti ensonga emu lwaki ebyenfuna by'eggwanga byeyongedde okulongooka nti ssente ezabamusigansimbi abava ebweru zeeyongedde okuyingira eggwanga era omukulu w'abadde annyonnyola ekiragibwa nti ezisinga mu ssente ezo zivudde mu bintu oba mu kusiga ensimbi mu kitongole ekyamafuta era n'annyonnyola nti banka enkulu yo yeetegese okusobola okukwasaganya ssente eziva mu mafuta kiba kiyamba eggwanga kyongera ddoola nzingira eggwanga
na ye twetegese okwasaganya sente zonna eziva yese. Islamic banking. Abakulu beyongedde era okutangaza kibuziddwa nti banka zeetegese okusobola okuwola abantu nga bakozesa Islamic banking. Era ne tunnyonnyola nti banka zeetegese kuba ziba n'akadirisa oba ziba ne counter oba emmeeza abantu kwe basobola okugenda ne beewola nga bayita mu Islamic banking. Ekimu ku bisibye Islamic banking nti banka ezo ez'obwannannyini oba ez'ebyobusuubuzi etteeka liziragira nti ziteekwa okuba ne boodi oba abawi b'amagezi nga bo bakugu mu nsonga ya shariya, naye zibadde tezinnakikola. Noolwekyo okugezaako okulaba nti okwewola mu Islamic banking kweyongera ku speed, tuli wamu mu nteeseganya ne banka ezo tulabe oba banka ezisobola okuba n'abakugu zo nga zo, oba tusobola okuba n'akakiiko k'abakugu mu nsonga za shariya wano banka Uganda nga kawabula banka ziri zonna okutwaliza wamu. Bwe tunaamala enteesaganya ezo tujja kubuulira banka kiki ekyokukola era ensonga ya Islamic banking etandike okutambula n'ogenda maaso. Nze walusubita nagyomu obamyuka mwogezi wa banka.